kamana yake ngakubye moro kadenenda mubayimbi bonna abayimbi enyimba temuli ya muyimbi yayimba nini nze muguru mwaka nze sokuba muyimbi yayimba nini ladies and gentlemen basebo ne banyabo tusaise bara bonna ku lwalero olunaku lugenze lutya sente mwafunye batebonna bakufunawo mweyagala batemweyagala baba kyayo bamwekyaye mbuuza muri butokwa rwaffe njagala kubuza nnyo abasajja njagala kubuza nnyo omusajja ng'obulamu bubonna toyagala gula mmere waka toyagala gula senene toyagala gula koko naye nga bodde waka nosanga nga babifumbye obisaba n'osolomesa. Ladies and gentlemen, the king of jango bikukujo yakopa mi endig program agitandise komiseko enage tebera kumandi olwokubiri olwokusatu olwokuna n'olwokutaano zibe saa 12 zakawungezi netubata kusawe muri butyeyo tewirabera banafa ba Ashaka Uganda Limited Ashaka tulina bategwa ate kunyumizachi bashaka tulinabo ne banafa bashi abachiwa jenadwa tulinabo banafa bayimanira tulinabo gwe atiri mitabo bapta dingas presenter bikukujuneko pa bwogeza kwa kukopanga nekopa towakana kubaka kati ndeta ulirano minister kutwale sio mupya bamwita teke kugumba katwaze teke kugumba nga kusiba kwa banafa wa teke kugwe habante chida miyano gwe Ghostface Killer! Sumay! Sumay, go on! Hurry! I warn you, you have no chance. You recognize this technique? Huh? 5 elements. You remember. Hey! Fadda oyo yafadde myaka jise wonga munana nga yafa ekyabuzanyisa firimu nange sikimanyi ekyali kibabwanya kyemanyi bali balwanira nanasi enanasi mune yali enanasi yamune abukubye nange mutakanaka wawa abukubye nsokonaka gwadinda muko eno eyagala tukanga kali puli yanjagala kunywa mazzi kasooka enjijolo katono kubanga puli yanjagala Leke komao. Bekubi. Betade. Mukwano mafe. Nakamya kana mukuba. Abutata kunyendo. Alakagala mukuba. Eso kebya katono. Enatwabya basibe mitima. Firimu enatwabya mitima. Abana banayiga dekagize mukwano gaffe era bikebadde nga yasasage awo kagirabirawo munange nagabite neteke bwoba mulaba teke eno yasusewo omuzinga alwana nabumenya nabukuba nagabekana muto bana bisogala kwemenya gwe omanyina tawo mwe temwatirayo basebe nabajaba mugambo mukuru wa polisi Kaihura ajja kwata abajapani betere yuga kagize dekagize gizeno kubanga tirabikange yagala kunyuma nagambe tufilm je tulikuteka njagala girabirawo nzobara tonengera nagambe webyabana no wevi watabuda nabukubamwa Anikokuba okubya mimwa bwana ndebere hakodeka utata we dekajijewo era ko barwa fe Mom,
Abachina batubonya bunye n'abajapani mutubonye bunye kuteke. Abana banayigira no n'emigereka. Kati mulwanireyo. Kapito mukuru wa polisi kahura. Mukwano ga feminista bamitateke kugumba. Akulina boraba nga filime kuto mu mabiro. Nawe muteke kugumba. Jimuteke kugumba. Ketwanirizo wa. Yes. Kakati labikange koke kutachiria. Jacket yozezo wa boda katurabe. Ngamba tichi. Nti akakomando kali domuru. Asoka. Owaye. Gwe. Gwe. Nayo musajja on chichi. Oba tukwate esimu mutulabe. Banga nyiga esimu mundabe oba adda. Kubanga bambi aba tatubulidde wali kyenva bagaba bokuba esimu ginywereze wano. Katupiveko ebyo. Tubiveko sife twamugamba alimetekako gundi wo mutono. Nagabe nkwaro gafe songa wendi wanagenda chukamu. Wano bataddewe nyumba ngeri ku poroti. Ngatene chapa ko chiri. Wano bataddewo cash milioni 10. Bozi wangu natojja Kampala oboli nebi oboli mbalala kati go tubulya simu yo ngo tubulya manya gereta nga tuzisindikako kakati kwa rugafe ndoza kira bikasonga wendi watu wabadde minister go bayita akabato amujjawo twatekawo kigalaruji kigula ruji bashita kigula ruji ndowoza kanade abali mu buli bitundu ebyenjawulo kuba bwe ndamenye kitundu gundi kitundu gundi bajja kunyiga. Ladies and gentlemen, engombe y'abakigale sawa ngo tugitandise ebitabo sibita sita sibita wano njabbanyu ngenda banyu mizemboze eri mu kintu kino mkwano kafe engombe y'abakigala tusuba ko nafa ba BBS Faina yafe ne tata wabule banafa ba water the positive water engombe y'abakigala yagalagana mbadde mayiti wazze mu kibiina ekiriko nga wavudde mu nuupu mbadde nkugoba wamba muli buti engombe y'abakigala tuvuba bunaku etusiba kuba nafa ba water ne banafa ba BBS Faina ze Bible egamba etya. Bible yagamba nti bw'oba olabanga gwokola tokugagawaliddemu tokumuyingiza. Mukama yagamba muneke 500 sulu emitwalo 68 bw'oba olabanga gwokola tokugagawaliddemu tomuyingizaamu. Mukama yali agamba bani? Mukama yali agamba abazadde. Osanga abazadde abasinga ng'olwoko omuzadde bw'aba atunda mmindi mbugo ndeku ng'alaba mulimu muzadde akukoledde emyaka 4 tagaggawala kyokka oluzaala omwana naye gwamuleeta osanga akaana katakasubula mbuga na mmindi. Katonda yagamba bw'oba olabanga togaggawalidde mulimu ogwo omwana wo togumuyigiriza mutwale mu mulala. Chovora banjagala bachinjaje bwaba atema nyama omwana musindika mu kusuubula nte katugende mukabali basete kali akayimba erinnya twalijje munange mu mugagga yasabye mugagga wava munno nti akaba akolamu tekijja mbu waliwo abaakolamu nga sereza bwe tebazirya naye yagati akanaketu yakatuumye erinnya akabali basente oba akabalya sente abalya sente atudde ku kyenyanja ku nkoko sereza twese abazukulu n'abavubuka buli mutya njagala mbalagulo nakolwade nove wano bwobanga tokkirizo nja kukiriza lwapaka kubanga jjajja gikolerisagambegese emwanyi erabitemese enanasi bampa abazukulu 6 oba 2 oba 3 oba omunve wano weewaawo
njagala okubuuza omulangira Ddiika Kaso. Owaayi. Hello? Oli otya? Hello? Olirinda wali otya? Hello? Kyabale? Gendi bikukuja oli otya? Nsigo komaawo. Olirinda wa? No, amuyise Jonathan ndi wano Kamuli. Kamuli. Kyekikuluma baaba? Ndi wano Kamuli nekinuma omutwe gunnuma. Omutwe gumuluma mwambuleko muddemu. Kaakati omutwe guba gukuluma. Ogenda kola bino wammanga. Bw'oba oyagala omutwe guwone, ndeetere enkasi gye basooka okuvugira ku lyato ery'okukiira. Enkasi gye basooka okuvugisa eryato eryasooka kukiira. Enkasi eyo bw'oba ogireeta gitemeko omutwe gwayo. Naye bw'oba oguleeta ogubatise ekitundu okifumite mu kutu. Weewaawo nakuuma nalumazi nakagwa nalumudani weewaawo mbape owaawo baba. Ayayaya. Owaayi oli otya? Ekiriye baleko. Olirinda gwagwani kyekikuluma? Hello? Weegwani oliwa? Ye baleko sebo. Olirinda gwagwani? Mwambululeko aganjabu. Sagala kulwa wano. Mukyala wange ali Abu Dhabi. Kale di master. Munange sigenda kusobola kudda kubanga natandikawo bizinesi yange. Kati nsuubula endeku zisuubula buli ndeku giryako singi 10,000 olunaku bagula endeku 6 abasamize okusomesa kisa sikyakomyewo oyongeza n'omusaala dimasita ne bweyongeza omusaala sisobola kudda kuba kati wano wendi nkola muli buti eyo emboozi okimanyi gye tuliko wakitegedde endowooza emboozi yaffe abasomesa bedmaster abamu gabamyuse dda bedmaster gabamyuse lwansonga abasomesa abamu batandika dda bizinesi ezifuna kati dimaster waliyo bedmaster bakubira abasomesa baabwe essaawa eno waliyo omusomesa nga yatandikawo dda ka bizinesi kendeku n'embugo kati abaali awo nga dimaster mukubira nga wagi dimaster oyaga okukomawo okusomesa anyinza obutadda munanga ati kati nateeka wadde akaduuka kange wano edduuka lyange eddene ntunda mbugo na mmindi asigenda kusobola kubanga kati wano bwoba osuubula emmindi oba embugo tebamala kukusaba kapapula kalaga nti weegemesa naye ate eyo mwe bwetuwagala mwatugambye bwe tuba tukomawo tusooka tujje n'obupapula obwegemesa esigenda sobola wano wendi bagula nnyo munange sigenda ate jjukira ndatumiza ne taaba wange nagambye kati bedmaster gabamyuse abasomesa abamu batandika bizinesi zaabwe zifuna waliyo abasomesa nga ye atandika bizinesi yakutunda mpiso na bibbo abaali awo nga dimaster amukubira alo dimaster munange ati obadde nagambye dda mukyala wange oyagala naye ajjaddemu asomese mukyala wange ali Abu Dhabi yagenda Abu Dhabi yasayininga emyaka 6 munagambe bedmaster kati gabamyuse dda abasomesa abasinga batandikawo budde bu bizinesi kati ate wali abasomesa abatandikawo bu bizinesi by'obuwangwa bo banyuma abasomesa nga tandikawo bizinesi y'obuwangwa abo abeerawo nagamba kati ate nzire mugenda okusomesa ate boddayo gavumenti yataddewo amateeka mbuna ate mb'omusomesa bwoba ogenda okuddamu okusomesa sooka weegemese sooka yetaka akapapula akalaga mbune weegemeseza ani addamu ebyo volongoto. City girl in mine, yeah. Ya obugalo bwo bamala okwalo gwaffe njagala buzanya batuuzemu mu bulo bonna nkanaga nawango luwunga ndeese era nga mbategeeza tolumbe lw'omuzeeyi Kalubo Kajagali mutabani wa Kasatiro enkanaga nkalubo Kasatiro eyafa olumbe lwe bagenda ddwabya ku lunaku lw'edduwa lwennyini ndolumbe n'edduwa biriwo nga 16 16 omwezi guno mujje tulye emmere muli buteeyo nagabe bedmaster kati abasinga amaaso g'abamyuse abahedmaster amaaso g'abamyuse emboozi gye tuliko abasomesa abasinga batandikawo dda bu bizinesi kati ate abasomesa abasinza okifunamu bano abaali nga batebakwatanga kasente ka buli lunaku abaali awo nga kati ate dimasita ngamba ki ono ekyemu
Heshe bwana wajechemu. Bulungi munange eyiye. Okuda basomesa wiche jazi zesomese. Hasigera sabora munange kubaka kati olaba mutufu nkubulye tiri gundi kakati olaba natandika business bina sicha sobora bya masomero atembereyo nsomesa obwana bakawogana bakano bakasuna kano bakanyizira kano kanyizize eminyira kakati kye nakora natandika business itunda mpiso eziruka emikeka empisa zitunga emikeka nemindi ezemitu omukaga ateno bagula buli lunako ogenda ogaba tino kubogera kunyongeza obusana kwa ebitundu 5 ku 10 mutufu kubulye chemu sigenda kusobola kujja kubanga kati wano wendi atenkolera ddala lwansonga kati nyina uno natumiza n'ekikutiya ky'obubani entunda n'obubani kati okusomesa ko ndowooza ofune mulala nagere kati abasomesa sebo bafuna emirimu emirala bedmaster begayirisi kati omusomesa olujja kusibira nagamba ne bano okuba balalu kati ate nve wano bwogenda n'osuubula emmindi z'obubani bw'obisuubula eri w'obisuubudde tebakusaba kapapula mbuno simanyi bw'ataaka okwegemesa kaluwa kyokka batugambye mbu buli musomesa addayo okusomesa alina osooka okwegemesa nze neegemese nze nakoma kwegemesa ku mulangira ku polio kwe nakoma nze segemesa wano bwe nsuubula emmindi zange teryangamba nti nakapapula kaluwa ak'okwegemesa ate nziremu nagambye badimesa gabamyuse dda abasomesa abasinga bakola bizinesi kati nate lunyuma ngene omusomesa yali takwatanga kasente kabayita mitwalo 5 buli lunaku ate abeerawo nagamba kati nzire ku ssomero okuwa sente bamala kwegayiriza ladiyo ndi akubanja mubiranga wano netundira obusigiri bwange abaali awo nga basa akubye basa babulungi nyabo oli otya asigenda kudda mukusomesa munange kubanga kyekizibu ekiriwo munange natandika osuubula enseke z'amalwa okudda musomesa asigenda kujja kubanga ti wano nfuna sente zange zenseke z'amalwa bazigula ate n'ekirala wano ntunda amaliba g'emmondo amaliba g'ebibe n'amaliba g'empunu byonna bitundira wano kati sisobola kujja kubanga bw'oba ogenza okulaba ndeta okitiibwa wano muleetera ono wekitiibwa ladies and gentlemen njagala okubuuza ennyo okwano gwaffe abasomesa nga bwekyabateekako bwekyababayimiriza kusomesa watandika ogula ekwandawo empya olina ku miswaki emipya essuuka olina ku mpya weekolera emirimu gy'ofuna akasente kasokeretana b'ebitibwa babiri asooka bamuyihe asooka bamuyita supermarketi mu kikapu ekyebirango wamu ne mukama waffe gwe bayita akafuuwa omutima mu luzungu kafuuwa omutima mu bikozi katukalabe yes haleluya tukubeko mu ngalo mu linnya lya Bobby tukube mu ngalo mu linnya lya Bobby mukwano gwaffe kanjite amawulire ge gajja mbadde okunyumiza kale basomesa buli omu yeedimye kati ate waliwo abasomesa batandika osiika emmamba abo tebavaayo abasomesa bairanga kati labayo mazima nasibanga ku ssomero njala naye wano osiika emmamba yange bwefikawo nga ndyako kati nzire ku ssomero obwana buli esumbusanga ndaba mu nsaalize bannange musule bulungi pulogulamu yaffe nagambe tino abakajeyungako yakyuse ebintu byakyuse ebisinga mujja biraba tubeera banaffe bashaka banaffe bayimanayira banaffe batunga saasi pulogulamu ebagiyita sekoseko ku mande olwokubiri olwokusatu olwokuna n'olwokutaano zibe saa 12 zakawungezi netupata ku ssaawa emu pulogulamu yaffe tubeera banaffe mbakubuulidde alonda ennyimba mwana mulenzi olwaleero omwaka twatandise ne mwana mulenzi nsigo ku kizimbe ne mwana mulenzi mbega kati abadde kukamera bwana mulenzi bwanika bbali mune gwakadduwa nnema yakibadde mitambo kakati omanyi nze bampita bikukujju nekopa nkugambye nekopa ndi mutabani wa Guluma nansomye ate nga ndi mutabani wa Mpawo atalikaaba Mpawo atalikaaba FBM, this is not the usual music. Yo, so listen at your own risk.